Director njagala okwebaza Mukama akuddizeewo akuwa omukisa wonna wojje Mukama akugabire buli kimu kye weetaaga agaziye ensalo zo akutemera amakubo ewatali aseeteeze ensozi ezeesimbye mu makubo go kwebaza nnyo Mr. Mukibipo wa Gayaza Road Triangle nebaliza ddala ku byonna byompadde kulw'okumpa omukisa nali mpeddemu essuubi nga mmanyi omwaka gwonna guyise sigenda kudda ku ssomero naye essaawa zino ndi musanyu era leka ensalosalo z'emyaka gy'oku nsi ziseetulwe tukulabeko ng'owangaala ng'atulaba ne ku bibala by'abantu nga Elijah b'okutte ku mukono wasooka Elijah muto ne Elijah mukulu munnange wuno omuwadde omukisa twagala nnyo tukulabe ng'owangaala ku nsi olabe ebibala by'abaana nga bano bwe bifukirira ennimiro y'ensi yaffe. Madamu Sophie fukamidde ku mavivi gange nga nkwebaza buli kimu ky'otukoledde tetwandibadde ffe naye tweyanza ojje Mukama akuddizeewo Kama kutemere ekkubo mu bizinesi zo zonna kuteremu ekkubo ettangavu mu kimu ky'otuusaako emikono tweyanza Madamu Sophie kuba tubaye tumanye tugenda tutandikira kudda ku ssomero naye nakedde ku makya anko n'aŋŋamba Madamu Sophie yawulidde omulanga go nasobola okufunira ebintu byakufunidde ne tweyanza yage tojjanga okwo Mukama kuteremu omukisa buli kimu ky'otuusaako engalo nange nze omu kwabo be baakwatako ne badda ku ssomero naye kansabirawo mwenna abatukwatako Mukama baddize omukisa tuwombeke tusabe Kama Katonda foli wa kitiibwa oli wa ttendo osaanidde ogulumizibwa ayi kabaka tukwebaza tukugulumiza kubanga oli w'amaanyi wagamba nti buli kimu kye twetaaga omuntu wanakonkona anagulibwa Mukama Katonda ffe tuli wanino mu maaso ga ayi kabaka nze ndi wanino mu maaso ga ayi kabaka nga nsabirawo Mukama Katonda ffe abatukwatako ayi kabaka bonna Mukama Katonda ng'obawa omukisa abalaba vidiyo zaffe zinene ayi kabaka abasharinga ne balayikinga ayi Mukama Katonda nge obawa omukisa tobaleka kubonaabona Mukama Katonda nge sabira Master Mukibipo Mukama Katonda nge buli kyakwatako Mukama Katonda nge kiweebwe omukisa ayi kabaka tomuleka kubonaabona Mukama Katonda nge yadde Mukama Katonda nge kimanyi ayi kabaka beke ebisoomooza bingi ayi Mukama Katonda ffe sabye nga nzikiriza mu nnya erisinga amanya gonna eya Yesu Mukama waffe Yesu Kristo. Amina. Sabira ne Mama Samali, ne Mama Sophie, ne Mama Njake Mirembe. Bonna buli kye bakwatako ayi kabaka kiweebwe omukisa. Basigamu omukisa w'amaanyi Mukama Katonda nge buli bizinesi zaabwe zeyongera okulankulana ayi kabaka. Jesus' name I pray. Amen. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bujje byeyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bakola mu ggulu totwala mu kukemebwa naye tulokoleyo obubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Kakati ono omulala Eriki jangu Elliot mu baana abato tulina n'omukulu ono Elliot kakati obwana bakatonda buno obuna bo bato tebunadda ku ssomero tubadde tusaba Katonda atuwe ekisabudde nabo ku ssomero singa wabaayera omuntu omulala avaayo n'agamba nti n'obwo obuna kambu blessing n'omukwano gwange gutakoma kambu blessing n'ekisa kyange nabo busobola okudda ku ssomero ne buyiga okusoma ne buyiga okuwandiika ne buba nga tebulaba bulabi banne baabwo nga bagenda. Kola mwana abandaba era sisoma ndi waneno tula butuuzi naye sobola nena ana sobola okunkwatako
ziri ku ssomero nja kuba musanyufu nja kusoma nga waayagala era naye Katonda ajja muwa omukisa nga nkuddeko era neebaza Mukama nti yenna gwalimpa gwenigera naye. Baganda bange mwenna abatulaba mbalamusizaako, mwebale kutuwa bwesigwa, mwebale tugoberera, mwebale kutwagala, mwebale natuwa ssuubi ppya. Amanya gange Mampita Mechanical lwa Bongo aka Rimasam. Sizidde wano kwa Bongo Charity Foundation. Katonda munene bannange era Mukama yeebazibwe. Oyo atukuuma nga tukyali balamu n'atuwana obujulizi obupya buli kadde ku sowaani zaffe. Olwaleero lukedde era tulumwebaliza. Essuubi eppya nate tulisuubira mu bulamu bwaffe wadde nga nno already tulina ekyamagero, tulina ekisa era tulina obujulizi. Twebaza Madamu Sophie twali ku interview yaffe ne yasembayo, twalina obwana bwa Katonda bungi nnyo obutanafuna masomero. Naye Madamu Sophie bwe yawulira omulango gwaffe n'agamba nti nze abaana byonna bye beetaaga ku ssomero ngenda kubibawa. Tuba tukyali awo nonno n'omwana wa Katonda omulala Mr. Mukibipo owagayaza Triangle Kiwenda naye nawulira okusaba kwaffe n'agamba bannange nange Elijah muwadde ekifo ku ssomero. Tubadde tulwanye ebbanga ddene ne Elijah onadde ku ssomero naye nga mazima biganye, essuubi nga ttini. Naye twebaza director wagayaza Triangle Kiwenda okutuwa omukisa. Weebale nnyo muganda waffe, weebale nnyo kuba mutuuze wansi yo mulungi, weebale nnyo okufa ku miti mito. Abaana bano tumanya kyalifuuka nkya, olwaliro ayinza okuba alwana n'okusoma naye nga ate yagenda okuba munnange omu kuba tuteekerateekera enkya. So weebale nnyo okumulaba mu kyanjawulo. Elijah sokojje Elijah essomero lya Gayaza Road Triangle Kiwenda lyakuwadde ekifo. Director yagambye nti Elijah ajje akaabye nnyo ajja asome. Mbadde nsaba weebaza essomero eryo. Twala omukisa guno okwebaza, osooka okwebaza ku essomero lya Gayaza Road Triangle Kiwenda ne director omulungi Mr. Mukibipo. Kurekisa kyo kulw'okwagala kokotulaze. Director njagala okwebaza, Mukama akuddizeewo akuwa omukisa wonna wojje. Mukama akugabire buli kimu kye weetaaga, agaziye ensalo zo, akutemera amakubo ewatali, aseeteeze ensozi ezeesimbye mu makubo go. Kwebaza nnyo Mr. Mukibipo wa Gayaza Road Triangle. Neebaliza ddala ku byonna byompadde. Kulw'okumpa omukisa nali mpeddemu essuubi nga mmanyi omwaka gwonna guyise sigenda kudda ku ssomero naye essaawa zino ndi musanyufu. In fact ejjo saayebase nasuze nga sibitegeera nga neebuuza ddi bwe bukeera ddi era nkedde nga anko nga tavaayo. Naye njala okwebaza Mr. Mukibipo olw'omukisa gwompadde okuddako nange ku ssomero. Ndi musanyufu nnyo. Mukama akuddizeewo. Weewaawo. Kakati nno munnange Mr. Mukibipo, tusaba buli kigambo ekivudde mu kamwa ka Elijah kikola amagero, kibe kya ttendo nnyo mu bulamu bwo, era leka ensalosalo z'emyaka gyo ku nsi ziseetulwe tukulabeko ng'owangaala ng'atulaba ne ku bibala by'abantu nga Elijah. Bokutte ku mukono wasooka Elijah muto ne Elijah mukulu munnange wuno omuwadde omukisa. Twagala nnyo tukulabe ng'owangaala ku nsi, olabe ebibala by'abaana nga bano bebifukirira ennimiro y'ensi yaffe. Twagala okwebaza Madamu Sophie. Mbadde nsaba webaze Madamu Sophie eyasobodde okufasitatinga oludda lwaffe lwonna ku ssomero lwonna
mwebaze era naye omulage nti kwegamba omutima ogwo ogwa zaabu tegugenda kukoma leero waba ugenda tutambulirako era gudde ku mmeeza ye gye bujja mu maaso. Nsaba Mukama naye awangaaze obulamu bwe, ateme ensalo ez'obulamu bwe, azongere obugazi, abeerewo akaddiwa alabe ku bibala kugamba ebibala by'emiti gyammwe nga bifu mu maanyi ag'enjawulo. Neyanze omukisa guno era kankozesa omukisa guno kwebaza Madamu Sophie atatulekeredde atubeereddewo mu mbeera yonna ne mukana akaseera akazibaako okudda ku ssomero n'atubeererawo. Madamu Sophie fukamidde ku maviivi gange nga nkwebaza buli kimu ky'otukoledde. Tetwandibadde ffe naye tweyanze ojje Mukama akuddizeewo, kama kutemera ekkubo mu bizinesi zo zonna akuteremu ekkubo ettangaavu mu kimu ky'otuusaako emikono. Tweyanza Madamu Sophie kuba tubaire tumanye tugenda tutandikira kudda ku ssomero. Naye nakedde ku makya anko n'aŋŋamba Madamu Sophie yawulidde omulanga go n'asobola okufunira ebintu byakufunidde. Ne tweyanzege tojjanga okwo, Mukama akuteremu omukisa buli kimu ky'otuusaako engalo, akuyamba kuba buli kimu kye weetaaga. Madamu Sophie tweyanzege era naffe tufunye omukisa ogudda ku ssomero nga tuli basanyufu. Tweyanzege Madamu Sophie neyongera n'okweyanza omwami Metanikirwa Bongo kuba watandibadde ye tetumanyi wa gye twali tugenda beera, naye Mukama amukuuma amuwangaza amuwe buli kimu kye yeetaaga. Tweyanzege. Omusajja ono musajja mukubi wa mupiira ne Ambiance, tulina ne Ronald ne Jjuuko. Ambiance webaze Madamu Sophie. Nebaza guno omukisa gwe mubadde okwebaza Madamu Sophie nga mwebaza nga nfukamidde ku maviivi gange. Nebaza ku comments ze yatuwadde nga yawulira omulanga gwaffe era mwebaliza ddala. Mukama mwongere emikisa mirimu gye gyonna gyatuusaako emikono. Nebaza n'omwami Metanikirwa Bongo kuba singa teyandibadde ye tetwandifunye zino facilities. Neyanziza nnyo. Weewaawo kakati no baana bakatonda bali abatugoberera omulimu tugukoze. Mulagidde ddala nti Katonda waffe mulamu era mulagidde ddala nti Katonda akolera mu bantu. Tewali ddi Mukama bw'abikka ggulu nga tuyayaana aliggula bugguzi. Okuyayaana kwaffe ne kutuuka direct ku ntebe ye kwafugira. Mbadde nsaba Mukama era addemu aggule. Tulinawo obwana bwa Katonda wano tujagenda tubulya mpola sofa Mama Samali yatuyambako ko ku bwana obumu ne Mama Jeni atuyambako ku baana abamu. Era ekyo badde bakikola bulungi Mukama wa ttendo okugamba tulabira ddala Mukama nga atulagira ddala nti buli kimu kisoboka kasita mufukamira ne musaba kasita munneesiga ne muteeka emigugu gyammwe mu mikono gyange nze nja kugitukkula era nja kufuula ebizibu ebyangu. Tubadde tusaba n'olwaleero Katonda atu blessing. Tulina obulongo buno, tulina babirye gwani kale jayo omukono gwani gwena kataano gwena katolinda gwani jayo yogera nnyo gwe babiri ani kakati ono omulala Eriki jangu Eliyoti. Mu baana abato tulina n'omukulu ono Eliyoti. Kakati obwana bakatonda buno obuna bomba ato tebunadda ku ssomero. Tubadde tusaba Katonda atuwe ekisa budde nabo ku ssomero. Singa wabaayera omuntu omulala avaayo n'agamba nti n'obo obuna kambu blessing n'omukwano gwange ogutakoma kambu blessing n'ekisa kyange nabo busobola okudda ku ssomero ne buyiga okusoma ne buyiga okuwandiika ne bwanga tebulaba bulabi banne baabo nga bagenda mpola tujja kumaliriza buli mwana ali wano ngazze ku ssomero n'abaana b'eggwanga babonaabona bonna nga tubaziza ku ssomero nga Mukama embeezi waffe tetulekererangako
bwe mwana wa Katonda aleese olw'okugamba nti nze omwaka gwange kangu blessing n'okuzza obwana bano ku ssomero, kanzize obulongo buno ku ssomero, kanze Eric ku ssomero, kanze Elliot ku ssomero, nawe busome. Tomanya obwana buno bukyali buto nnyo, tubuwa omukisa bukule, tubuwa omukisa bukule, naye ng'ekyo tusobola kikola lwa kisa. Ekisa kyo gwe munanga mpuliriza, gwe munanga ngoberera, tusobola okuzza obwana buno ku ssomero. Kasita ovaayo n'oyimirira mu mukwano guno nze kambuzeeyo kusoma, nga bwe twakola ku balala, nga bwe tukoze ku Elijah, nga bwe tukoze ku Moni, nga bwe tukoze ku Ambiance, nga bwe tukoze ku David n'abalala. Ne buno tusobola okuvaanuga nti obwana buno katudde nabo ku ssomero, katubuze ku ssomero busome. Dani Sokojje kakati Dani ono mulungi nnyo mu ssaala era tafuuye ssaala woowe. Badde nsaba Dani osabira interview yaffe eno, abantu abatulaba batuze bayambeko bato bo badde ku ssomero, ne bato bo basabire bwe badda ku ssomero bakole bulungi nnyo. Omukisa guno gubaweereddwa omupya bagukozese bulungi. N'abo abantu bonna abalaba show zino ne basubscribinga ne balayikinga, Katonda abawa omukisa. Buli share ne like ne subscribe evemu omukisa ogw'omuyiika mu nsi yaabwe. Buli asharinga, buli asubscribinga, buli alaba abe nga alaba mukisa, si buyinike mu njuye. Kakati Elliot Sokojja wano wakoma mu pitch? Yakoma mu pifu. Yakoma mu pifu. Wani yagadde okudda kusoma. Kakati nsaba okowoola abantu bonna abatulaba eyo abakwatibwa ekisa bakuyambeko okudda ku ssomero. Kowoola mwana mwenna abandaba era sisoma ndi wano eno tula butuuzi, naye nsobola neena anasobola okunkwatako nzire ku ssomero. Nja kuba musanyufu, nja kusoma nga waayagala era naye Katonda ajjamuwa omukisa nga nkuddeko. Era neebaza Mukama nti yenna gwalimpa gwenigira naye yamwebaza. Amen. Mwana wa Katonda ali eyo sigadde nze metandikira bongo Erimasam Sinyawo kwa Bongo Charity Foundation. We bali kutwagala, we batugoberera. Saba interview ya ero Mukama ayimukera nate tumulabe nga atambula kubanga tatusulirirangako. Kula Katonda ensi yange mweraba.